عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد ب27 درجة. رواه البخاري ومسلم. حديث جبكو عبد الله متبني وعمر الله استمعكم الناس بصحابة والنبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله متبني وعمر أتغنب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي أغنب صلاة الجماعة الصلاة الجماعة أفضل من صلاة الفجر ب27 درجة. الصلاة الجماعة سينج الصلاة ومنت جاسدية ك أميرون دي أمدادا أبيد مسام أما كل يجكو بسام tebategeeza nti egikubisaamu emirundi abiri mu musanvu. Esswala abantu gye basadde mu jama, jama tugimanyi, jama ziba nnyingiko, naye bwe bazina ku masijidi, njogera ku jama, tugeza dhuhuri etuuse omazinyina yaziina, ne tukuŋŋaana ne bajja ne tusaala. Abantu abasalidde mu jama eyo no muntu asadde yekka najja n'asaala yekka, bali abasadde mu jama bakubisaamu ono asadde yekka emirundi 27. Batya eswala yaabwe ekubisaamu eyoono emirundi 27. Amakulu ezitoowa eri wala nnyo. Naye kino kiri ku basajja bokka, abakyala nedda. Essala y'omwami mu jama n'essala y'omwami gy'asadde yekka, eno gye basadde mu jama ekubisaamu eyo n'asadde yekka emirundi 27. Amakulu egisinga ono yeetaagisa okusaalayo emirundi emirala 27 okwenkana ono, ono amulese wada. Ino hadithi etukubiriza okusaala ejjama abaami, kubanga ejjama yateeka ku baami. Ejjama buli lwejja amateeka gaayo gonna n'ebibonerezo byonna bigenda ku baami. Lwaki tewasaala jjama? Olina osaala ejjama baba bategeeza baami, ejjama n'ejjuma baba bali ku baami. Kati salatu ljamaa eswala omusajja gy'asalidde mu jama afdal, ebe ezitowa eba yabbeeyi min salati lfadli ku swala y'omuntu omu ب27 daraja emirundi 27. Amadaala bakozesa ekigambo daraja nti amadaala naye nga bategeeza mirundi egikubisaamu emirundi 27. Egikubisaamu emirundi 27 wali enjogere endala egamba 25, tewali buzibu byonna bituufu. Hadithi zonna zajja nga ntuufu. Tukubirizibwa okusaala ejjama abaami, era ng'omusajja asadde yekka eswala ye ekyali wansi w'ono agobera bano abajjama baba bakuleka dda, okuggyako ng'ofunye obuzibu obw'olumu obanga oli mu bantu abakkirizibwa okusaalira eyo. Mu Allah jabba sonyiwa jalla jalaalu, temujja kuvunaanibwa. Naye era bano abajjama baba basinze, wajjama basinze, wadde gwe bakusonyiye naye tewenkana wajjama. Amakulu tulina okwettanira okugenda okulaba nga twetaba mu bannaffe abasaala eswala eya jama, kubanga yezitowa. Salatu ljamaati afdal min salati lfadli ب27 daraja. Eswala ya jama ekubisa mu swala omuntu gy'asadde yekka emirundi 27. Hadithi eno etwewaza okusaala ffekka, okuggyako ng'olina obuzibu, olina ensonga
safari muntu ali mu lugendo oba omulwadde oba okutya n'ebirala enkuba ebiba biguddewo ebyakukkirizibwa mu busiraamu okubanga osaada wekka era tufundikira hadithi eno nga tukuliza baganda baffe abaami nti omwami akakatibwako okusaada eswala mu jama era nga kiragire era ajja kuvunaanibwa bwabanga teyasayiranga bujama naye nga talina nsonga asayidde mu dduuka gye ku mulimu gwe oba mu katale n'aleekawo masijidi n'agenda mu bifo ebirala